Ramazi kongramazi mumbere olemekubira ngesirira kuba tumanyi bulu nyonti otula bo tunobera ku ankato inzo okulemererwa okujukira bichibyo banga tuwamaliriza chike kumula mko tumula muko neka tukomye omukolo duka munambiro oberengo koma wo nemwino na muito ngai ntumunange tukomyewo ne munange ngawo otula bawa neno katwe yogede ko muchala owo kusatu njogera ku muchalo wa manyi omuchala kubachala omuchalo no ye mumuulide ko enjo wa Omuchala tuchikiriddwa bulungi. Omuchala akoze ebyeti ebikugamba ebitakolebwa batitizi. Omuchala CEO w'obugalo. I know. Omuchala twogera ku muchala abeerawo nga sente weri. Wetabeerawo wacha wewe, wacha wewe. Ogamba otya enjo. You're looking so beautiful. I know. Thank you so You're glowing. Much. I love the way that you know. No. Chotana nakawera onyirira. 360. Abantu bakubira muka 360 boti boti boti. Soka wetolole mu chikole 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 tugere tugende ko. Anto nono mulabi. Anda. Life is good. So. Ndiye olio tia. Na onyirira no. Ekitibwa kya Mukama abantu bagamba bero ne befumba fumba. Amina. Anyirira. Kalo za filters. Koli. Ate wajeri ndina mubi wanene atendi bulala bagambi. Oli kunashi. Asaba muzeka bali kusanyika TV. Basanyuka TV muri mutya mje baleko yenze enje wa Lwasa mwanji batwaze yo ku enje wa Lwasa omugwa ateri nya teri chuka bade manyi wa vayo twasemba kumanya ubondo ba ova omwa mwereza obugalo no vayo ze nakula nakula ne mama wange bwano ba bwadda bwano ba bwadda eze ja mami wange Je bali banji bano ba bwadda bano ba bwadda kali kye kuleta okubulira nti no busungo ino okunoba enjo Bintunga chibyoganti kasanze rwasa atuka wano. Enjo wawe nkwata mwensa one so kamfuluma. Ayo mami tanyiza ngako. Abanyiza bali. Ndiro chikola. Gemazi. Abana bebe bakunyiza kuba yatugamba bebe bakugwa bango yitiriza so. We bali kastana ye yabyogero mami yetanyiza ngako tango banga ko tancha wanga. Enjo mami wata kugobanga bana bakutigomya chitegeza ngenda funa yakayumba akupangisirize. Agame ndi baby vakubana feravu ya femere bali nechira ganti. Abana bakugoba no mwami obanga amugobeddemu. What is the problem? Simugobangako era naye tangobangako naye ebibaawo bibaawo naye tumala ne tukola si ne tutula ne tubitereza naye ogumiddo kyo musajja nga Lwasa abantu ababeerayo ne bagamba nti bannange nze sisobola kera kumacha kwagala Lwasa ku bintu byagira byavayo nakulala asagwa jja mawulire nagamba nti mukazi tali nampisa kyokka nosigala ng'oliwo ofumba kati ayinza okuba abalimba ayinza okuba akola mawulire Okay. Nenga kuagala ngabu woli chitufa ba kuagala. Ngabu yamfuna. Nae uo muagala. Bwe. Kati ufao yo utia no olubuto atu olutuwalo. Mtu obango olubuto ogumingiriza. Kati kuogeze no olubuto. Omusaji omkweso omwana. Omusalizo omwado obugalo. Ngo ngansonga chi. Aebe bigambo vya social media. Hey. Jasia. Asanyo samu ku. Na yeti fana ni tuwa chilaba enjo. Musaji amweleza bugalo. Atene ebu muluma na gambo mkazi nentu. Kwa natu kwa kuzara. Nemu gama mpeleza kuchifana nchio mwana na mpelezo obugalo. Ah, ye chitufa chumani. Ekitufu chika nafe katuchiwa kwa katuwa tutuuse tuli maka munda kati ekitufu chi ebyo mmaka bya mmaka ebyo mmaka bya nebivayo kati tutandike ebyo mmaka tugenda tubimanyi enjo ekitufu chi ku nsonga eyo ekitufu ya chimanyi wamulaga omwana yenna ye natufuna atulaga bugalo ekitufu akimanyi kati ye kye yayagala obagamba ekina abasanyusa mmwe nga mmwe tetuliko ffembi ababiri kyekyo Naye kati ne ku nsonga zino Lwasa we yayavuwalira we yakubiranga amatuba gani agamba nti nina looni batwala ebizimbe byange Masaka lwaki wamwabulira ku ssaawa eyo embiji yajasinga okwagalamu ninga simuvangamu yagamba nga mwena mwena abalya sente zose mulabikako abigamba mwe ebigendo basanyusa walinga okyo gamba ebitufu mbimanyi naye abimanyi kitegeeza ebitufu tayavuwalanga ko bulijjo tukyogera ne lwaki Lwasa abantulimbalwaki abatuusa otandika omusondera akabbo Nenga ni ya musondera kuliko ya Hey, this guy pigs ya mu bukade no bukade. Is tutani ko kutabengeje tumu je tumu facilitators. Munze ngabwe nakaba ngate yampa. Mistegeza. Na bili te byali bitufu simanyi. Isheze osatya kwalanga kwali. Kaya vulanga ko. Amugaga sigala mugaga era tefana na teja fana na neyo. Ebizimbe tebabitwala nga byali atukabirira. Kavani natukabirira.
Ebera jaba kakasa mujamu itawa kakasa. Kakasa kwa wauri nanti afunye diru afunye sente. Chiche chapu wagulo kufaji wali ato jota niko mga mamgele mkole shopping. Tukulaba omkute kumukono mulimu shopping. Akumye watu kide mu shopping. Amageza manji gachago. Chiche kwa gambulo kufayo. Yedde mu shopping omukazi gwe yakadda. Omukazi gwe yakadda obadde omulekeredde mu bwavu wauli denti akubye diru. Bani musajja tunokubira. Naye ffe nga tetwawukanangako. Temawukanangako. Tetwawukanangako. Naye enjo. Enjo. Mwamulaba bino. Omusajja yatuwunza naye nga temubadde nga mweyagala mukava. Sajja tetwawukanangako. Ne enjo laabu yamwe y'okwambala uniform twagirabako. Ne laabu ne badde nga buli omu atambula byakulabe twagirabako. Anti yeye etandika yo ka buto bwakula era akyukakyukamu. Okay. Abaana nabo baakyuka kati oli maama tebakulinako buzibu. Abaana oba baagala oba tebaagala ndi maama. Nyabo leletere tantanta. Mama kabaddiremu komalaba. Ndi maama mwami yampasa yanyanjula. Oba baagala oba tebaagala wajja wajja. Balinde babato baabwe. I know. Ate bino Lwasa byatambula ku social media ngaawoza ayagala kuddamu kunoonya ba TV presenter balala. Kuba kati ali mu kutunula tunula TV presenter. Alaba ani alaba gwe. Ah, sikaje. I'm going to go to the house. Kuba ye musajja ansingiddeko ku basajja be nnaakalaba mu bonna bonna gy'otambudde gy'onobedde yonna yonna ne gye nasookera ky'ogamba nti Lwasa buli kimu agumidde musajja Lwasa agumidde musajja byonna bye tuwulira bya bulimba temuli makulu mu basajja bendabe byonna nze ye musajja era nkyamulaba nnyo nti abasingako Singa mwagala kochi Lwasa. Tesinga mwagala. Nti ategeera nnyo. Kati ategeera nnyo, wategeerera. Sandra toseka. Sandra y'omuntu akuwa ekintu. Nakola atya? Ate nako. Niye muntu akuwa ekintu nga tasose kulumya. I know. Tegeera. Ate yakuwa ekintu. Naye kimala nakulangira. Just to limo mawulire. I know. Maybe to about social media. Tugana fe basa nyosa. Kati fe betuoga te bikunyiza. Wakati mtu ite ba comedian simanyi. Ah Angel, betuoga te bikunyiza. Pa fe tuda wawe twayogera awe bintu ebyali binyiza nga we beda nze mukazi wo kati wano kuleka. Kati bo mvume ekigambo. Nga si kiri. Kale oba nkiri. Nga tekiina kye kigenda kunkyusa. Kati otegeeza Lwasa tumulaba nonga musajja we tumulaba munene bwati. Nganza omwami bwana nkubira nanga baby jangu kwata yo milioni 5. Olo ngambe nti owaye ne dasuka ba. Obwali yo raka sente. Obwali kuba Sandra yanvumye. Sandra bonzi kwata nenzi kuwe 5 zigana. Kale sinza zigana. Tiendaga enja tukofamika ko Sandra. Lwasa musajja munene omulaba musajja ayimiridde. Kitu Lwasa munene oba mutono. Kwani zoba na munene nga si munene. Unene bulungi tomulaba nti baby katukole bwatiki tuina ziza bafana onako olwaleero enjo ziza bafana omumanyi kayimba kikosinga okunyumirwa kaziza bafana bafana mbimba bungi
Bonji. Bono bwagala. Kanjo, mama tubune kulavu, lavu, lavu nge kuuba mukwano zadi ku mwana. Yo mwana ogenda kupoteka kati kati mtu wako fenge nsaba kusalo funo olubuto. Ngati tuna bana kumubuza kucha kumuzza ko kusoka ayogera amazima waneno ane semulaba. Omwana wa walwasa si walwasa. Olokuwa na mula ba face ne ngate siwa. Bano olubuto renyini ente twalulaba. Ate era ne na soko zala timubalabanga ko. Era nebe nazalira ddala era nabo tomujabala. Bange n'abaami bange. Abaami sirwaza ye koyina bange. Abe na soko zala era bali basajja. Omwami nsemba n'ogu. Okay. Kati ezo omwana jali oba talinjo. Omwana. Omwana jali. Mulezi muwala. Nina balezi boka. Wamuwali nyachi. Ah, manya gaffe naye. Amanya gamwe ne baby rice. Ne mwami wa. Nega yagira namusira kuko namugusa busa chi baby na chi busa muko bachiri wakati chi. Tunatera nozalo mulela. Wanji anti. Na ye mbaga yadi. Embaga. Isawa yona. Tuli mukumontegeka. Kubanga ze nyine che nebuza chiri chimu rasa nebwali tambula tanebwadeno nebwadeli. Era mugenda kudamo kwatolola. Enjo yaroga rasa. A siroga. Njo dagiraji wakode de chintu echo kubana nange ndina benja kalo kuchiko lako. Bana bawekati. Tuwekati. Akatikali. Omusajja mutegere. Okay. Omusajja akwagala. Omuleka akole ebibye ebyesiru byakola. Era ne wobo mububira okumutemaka ensingo bana ebisigadde. Era asigala akola ki? Akwagala. Naye omusajja olina mutegeera, omusajja olina mu waddembe, omusajja olina mwagalanga bwali nga bwayitibwa omusajja. Era ne bw'okola ebingi. Sigalala musajja. Tukitwale nti oliweka olina w'oli ne mukwano gw'asinga gw'ogeya naye okusinga. Tugeyezeemuko ku lwasa oyo. Omugeya. Mugeyeemuko olina mukwano gw'asinga mugeyeemuko. Katika mugeye ne Sandra. Ne Sandra. Sandra, oli omwami, kyanyinza omugeyako, talina omutima omulungi. Waji. Ate musajja mugabi. Naye nga ataalanga. Nti ne waba ayina akatono k'ayina, ng'okamusabye, at least mugabanira mu makkati. Oli siriyasi. Kyanyinza omugeyako. Naye ate kisinga okuluma bw'abeera mbuzibu mu makazi mu abalya ssente ze mumwerabira ne muleka n'akabayika. Naye akimanyi simwerabirangako. Okay. Era simulekererangako. Okay. Ate era wendi ne baliba bampasizza. Tomanya. Enjo, bulungi nga ne bwakuyita uyi omwami alimpasa naye alikimanya nti oli wanjawulo wange mukwano gwo mukwano gwange ja mukwati alisigala mukwano gwange bosobola okukabira nti owaye omwana mulwadde akabuza akasemba yo enjo lwaki osalawo okudda omukwano gwange gubeere mu limelight mwambale nga zi uniform kuba mukyalo mulaga abantu asatu oyagale nga bya private lwaki osalawo okubeera omukwano gwange muba public kati twaliyo nga tweyagala nga teri amanyi kati yabiteeka mu public so kye yayagala n'ekirala mwami yankoledde akaduuka akalungi omunyonyo nane bamikwano mujje mumpagire tunda bizigo byabakyala ebyokwekolako byabakyala buli kimu ekyabakyala ekirungi munyonyo okola delivery bulungi nnyo mukwano tubagambe ge banakufunamu anti akanamba kange kwekali ku aka business kweka ka 07 43 18 24 02 ndi munyonyo round about eduka baliita beauty house mwasa mulekere obugambo obusimba yo enjo mwami wange omulungi togenda fukamira nkweyagalira I know abanyankola amakuleka I know abanyankola amavivi gaga autio nkweyagalira mukwano ne banavuma ebifaanana bitya nze nkutegeera bwontegeera mwanji mugamba I love you I love you, Chukwana. Sandra, Sandra, million yagenze.